polisi ye Wandege yayibakanye n'okunoonyereza ku kufa kw'omukuumi wa kampuni y'obwannannyini gwe basanze afudde essasi erivudde mu bulago ne limuyita mu mutwe nga bino bibadde mu zooni ya Buganda Road ku luguudo Lumumba Avenue. Kigambibwa nti omugenzi ye yeekubye essasi. Omugenzi ategeerekese nga Rogers Atwaire era abadde yasuza akuuma ku kizimbe kya Mukwasi House. Mune David Okudu ategeezezza poliisi nti bw'abadde yaakatuuka amuwulidde akikiitanye emmundu era n'alowooza nti abadde mu nkola yaabwe eya bulijjo. Wabula agenze okutuuka w'abadde atera okusanga Atwaire ng'ali mu kitaba kya musaayi. Awo wennyini tufunye statement ez'amangu mangu okuva mu bantu nga kw'otadde n'omukuumi abadde azze okuba nti n'amuddira mu bigere okukuuma obudde obw'emisana. Okudu David agambibwa okuba nti yasanze omulambo gw'omugenzi nga kw'otadde okubaako kye yayogedde nti yawulidde emmundu ekookingibwa era agenze okuddamu okuzuula munne waali n'asanga nga mufu. Poliisi egamba nti omukuumi ono ekifo kino abadde yaakakimalamu ennaku bbiri zokka era ng'ekiro ekiwedde yakikuumye ne munne Mary Namumanya. Poliisi egamba nti egenda kwekebejja omulambo ezuulire ddala ekituufu ku nfa y'omugenzi. Emmundu egambibwa okuba nti efulumiza essasi naye esangiddwawo ng'essaawa zino eri mu kwekenneenyezebwa okukakasiza ddala nti yafulumiza essasi nga kw'otadde n'okwongera okwekenneenya omulambo gw'omugenzi okukakasiza ddala nti ekikolwa kino yakyetuusizzaako. So tujja bba tufuna alipoot okuva mu bakugu bwe banaabakakasiza ebikolwa bino ebibadde olunaku olwaleero naye ng'okunoonyereza kukyagenda mu maaso. Abantu mukaaga be bakwatiddwa okuva mu kifo kino we yafiiridde babeeko bye bannyonnyola poliisi era ekuŋŋaanyizza ebizibiti okuva mu kifo kino. Aba kampuni ya SGA omugenzi gy'abadde akolera baganye okubaako kye boogera ku kufa kwe. Eggulo ku lwokusatu omusirikale wa kampuni y'obwannannyini endala yakubye munne gw'abadde akuuma naye essasi eryamujje mu budde mu bitundu by'ettororo so nga ne ku lwomukaaga oluyise omukuumi yakuba munne essasi eryamuttirawo e Makindye mu Kampala. Salma Namwanje, NBS, Amasengejje.